Bampita Dr. Kansi wa Ilodede mu magezi The Bedroom Teacher. Mbaganda bange mbalamusizaako banyinaze bajajjange baganda bange bato bange mwenna gye muli abali mu nsi z'e Bulaaya abali mu Africa abali e Uganda mwenna mbalamusizaako amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi wa nsanyuse okubasanga era wobanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba o subscribing ku channel yange kigamu subscribe kiri mu kala myofu nkusaba ogikonemu ekigalo nakade okakonemu muganda wange lero tugenda kusoma ku kye bayita asthma. Asthma bwe bulwadde obulemesa empewo okubeera nga efuluma omuntu okubeera nga asobola okusoba bulungi ebiseera bisinga obulwadde buno bulemesa oba buziyiza amawugwe okubeera nga gafulumya empewo n'okuyingiza empewo ennungi mu bulamu bw'edduniya. Naye ebiseera ebisinga mulimu abantu nga gamazima obulwadde bwa asthma baabufuna nga babazadde nga buzaalirwanwa nga yabufuna ku maama yabufuna ku jjajjaawe. Ne mubaamu ate abantu nga gamazima obulwadde bwa asthma babufunye bukulu nga bafuna ebintu oba endwadde ezabalumba ze bataategeera era oba nga bakola ebintu ebye bataategeera ebyabaletera okubeera nga balwala obulwadde bwa asthma. Muganda wange mukutandikira ddala nga asthma tannaba kuluma mwana oba ng'omwana omulaba aziira kiba beta okubeera nga gamazima osooka n'olaba tinno obukyafu bwe afuluma atya waba agenze mmanju. Ebiseera ebisinga obulwadde buno butandikira mu lubuto olw'ensonga ebikyafu we biremererwa okufuluma ne biremera mu lubuto bigenda kuziyiza empewo eyali badde eyingira n'okufuluma okubeera nga tefuluma bulungi ne kireeterawo okubeera ng'omuntu afuna obutwa mu ye nga waba yeebakanaaziyira oba waliyo obaddeko awo gamazima n'omala ennaku ssatu oba ku nnyanga tofuluma naye nga mu kwebaka osumbuyira okwebaka ng'era ekyokulala nga n'okussa ozibuwalira okussa nga munda mu ggwe mulimu ebikyafu kati omwana omwana walemererwa okubeera nga ssa obulungi kireetera ekyangwe oba akabubi akali mu nnyindo okubeera nga tekakyasobola kusengejja muka gw'ofulumya na gw'oyingiza ne kigenda okuviiramu okubeera ng'ofuna obulwadde bwa asthma. Muganda wange obubonero bw'omulwadde wa asthma bungi nnyo n'ebiseera ebisinga batawaanyizibwa nnyo okubeera nga bassa era okussa kwabwe kubeera kwambiriku abeera assiza kumukumu mu budde obw'ekiro basumbuyizibwa okubeera nga beebaka otulo ne tumufuukirwa otulo era n'okwogera kuba nkubafuukira ekizibu nga takyasobola kwogera bulungi aba atuuyana nnyo mu feesi ebiseera ebisinga era emimwa gye gibeera gya bulu n'enjala zino ez'oku ngalo zituuka ne zifuuka bulu otegeera tinno gamazima ndabika nninamu asthma. Ebiseera ebisinga emimiro giba gibakolokoota ekifuba ekya lapidi ekya buli lunaku kiba kitandika okubeera nga okololakolola buli kaseera n'okolola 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 n'ogamba gamazima nfudde mu budde obw'ekiro empewo oba tokyajagala nga buli kaseera owulira onnyogoga oyina empewo ekuyingira gy'otategeera. Omulwadde wa asthma atandika okubeera nga assa bubi nga n'eminyira olumu oba obunyira butandika okuba nga bumuvaamu mu nnyindo ze n'okulumwa omutwe ogwa buli kaseera oba onfunye bulungi muganda wange era ebiseera ebisinga babeera nga balwaninga okubeera nga obwo obunyiranyira buba buvaavaayo buli kaseera n'abeera nga afiringa okubeera nga munnyogovu mu ye nga y'omuntu era ebiseera ebisinga babeera bafiringa okubeera nga bakooye nnyo nga talina kyakoze naye nga afiringa okubeera nga ali wiiki nga ye nga y'omuntu ali wiiki era ekyokulala balumizibwa nnyo mu kifuba n'awulira chest ye nga eri tight pain nga emuluma munda nga y'omuntu okubeera nga bazibuwalira okuba nga bassa bafeekeera buli kaseera buli kaseera n'abeera nga afeekeera afeekeera n'ekifuba okuba nga kibaluma bw'oba nga oli mu mbeera eyo ng'era asthma akuluma osobola okukozesa
eddagala lino n'oba ng'oli Bulaaya n'oba ng'oli Uganda ngenda ddibawa. Omuntu nga oli Bulaaya oba ng'oli Uganda eddagala lino gye liri era mu supermarket spices zino gye ziri, ogenda funa omubisi gw'enjuki, ofune siminomu, omale muganda wange ofune entangawuzi, ofune bisil leaves, waliwo ze bayita bisil leaves ne black pepper, muganda wange ne sisoroti agenda okuyamba okubeera nga gino emimiro tegikukola okwota, ofune ne galiki oba onfunye bulungi, ofune ne cloves, bw'omala okubifuna ofune ne niimu oba onfunye bulungi, bw'omala ofuna ne niimu muganda wange enniimu omubisi gw'enjuki katungulu kyumu, ofune ne cloves n'ofuna n'entangawuzi, ddira ofune omubisi gw'enjuki naye making a sure tino omubisi gw'enjuki gwenkana n'enniimu gy'ogenda otteekamu oba onfunye bulungi, then cloves ne garlic nabyo bibeere ng'obifunye, bw'omala obifuna funa ne black pepper ne sisoroti, bw'omala okubifuna muganda wange biteeke mu mazzi agookya oba agabuguma, bw'omala obiteeka mu mazzi agabuguma so binywe nga bibuguma, bw'omala okubinywa nga bibuguma bigenda kukuleetera okubeera nga bikukakkanya. Sigamba tino biwonyeza ddala bino, sigenda kugamba biwonyeza ddala naye bikukakkanya, n'obeera nga osobola okussa ekifuba tekikuluma budde bwa kiro, osobola okwebaka obulungi, osobola okweyagalira ku dduniya ya Mukama ng'obinyiikidde oba onfunye bulungi, binyiikire bitwale ebbanga ng'obinywa, kijja kuleetera ebbanga sinakingi myaka nga gamazima athema tazzeemu kukukwata, nga we tusaba ne Katonda abe ng'atuyamba. Bagamba addiŋŋana amawulu yagaggyamu omukkuto, nkujjukiza ntunda ebizigo ebijjako obugalo obwakona, mmwe abeeyolusanga obugalo bwammwe bwagaana okukola ki okuddawo, nina oyiro ajjako obugalo obwo eritereeza feesi, ntunda ebizigo muganda wange ebyerusa omuntu n'obeera ng'olinganga kibibi ekito kiyobwe okuyonkebwa. Nkujjukiza muganda wange tuterivalinga eddagala mu nsi zonna. Omuntu ali e Dubai waliwo omusobozi aleeta eddagala kumpi buli wiiki ng'alikuleetera, osobola okujja n'obooking eddagala lyo ne balikuleetera omuntu ali mu Dubai kuba gayi akoma mu Dubai. So bw'oba ng'oyagala eddagala ng'oli Dubai waliwo asobola oddikuleetera n'alikutuusaako e Dubai. Muganda wange mmwe abali mu nsi z'abazungu, ng'oli mu nsi z'abazungu Europe, America, zonna Canada, London, Sweden, Norway, mwena namwe ndelivaringe eddagala lyammwe through Posta Uganda ne DHL ne gundi ne Skynight, etwala eddagala. So mube kubeerako ebbaluwa ya agriculture ekkiriza eddagala eryo okubeera nti nno ddamu teriina buzibu bwonna, era kubaka ebbaluwa ya agriculture etambuza eddagala eryo ne likutuukako mu nsi gy'oli kasita oba ng'olina address. Tutunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala, amazzi g'ekikyala n'abagamba ziba ennaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda. Naku bbiri olinywera mata, muganda wange lino lya Munyarwanda, lisammuza mu budde obw'ekiro, lirongoosa enseke endira okuwoomya okubugumya. Muganda wange oba okosako masturbation nawe likuyamba, lyongeza appetite ku mukazi atalina appetite, lyongeza muganda wange okubeera nga olina amazzi, lyongeza okubeera nga olina kimuddu ky'okukolaakolamu. Muganda wange lirongoosa enseke n'endira, muganda wange munaku bbiri oba ofunye amazzi ng'osammulanga Munyarwanda, treatment ya weeks bbiri libeera permanently. Tutunda eddagala ly'amannyi g'ekisajja, ziba ennaku bbiri ingana wozina n'oze ne bakuyita omuzinyu we mama. Omukazi n'agamba gamazima daddy, ennaku zino gamazima biki, n'omugamba nti kansi wayabikola eyampa eddagala. Muganda wange ziba ennaku bbiri muzina kyalo ozina n'ozina. Muganda wange tutunda lost marriage relationship yo nga eri lost nga gamazima obulwako obufumbo, nga bakubako obufumbo oba bakukyawa oba obufumbo bwaliwo yabwenyiga. Muganda wange tutunda eddagala erisobola okuzza obufumbo bwobwo, era tuyina remote control econtrolinga baawo oba omwagalwawo nakukolera kyonna kyonna kyoyagala eddagala eryo tuliyina. Muganda wange tuyina kasupalooko akalookinga omusajja n'abeera nga asi
siri wala gwe kaweka muganda wange tuina eddagala lyo musajja omwenzi muganda wetu tunda eddagala muganda wange lya splash eliyamaze muganda wetu tunda eddagala muganda wange lisulebere tutunda eddagala muganda wange eliterezo olususu mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka mukko oyina pimples black spots zikona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyine wenyine ngo ino obutolobojjo bizigo byakwocha nebikuleta obutolobojjo wa white ewamu wa bulaka ngo linyangale kutte manda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebiterezo olususu ulonna nofuka kibebe muganda wange tutunda eddagala lya kabina eriya mugaba eritereze bere tutunde eddagala lya tightening nzinanga bompa sente abawala banji babazinida ebya fungula bakasero msaja nabiranga akuzina nakuzina nakuzina nenga takuwa sente gwamazima tufune eddagala lyo kubera ngo owebwa ngo tuzinibwa ngo wobo bakuzina bakuzina bakuwa gwamazima tutunda eddagala ndigeza amatama eddagala lya pooling elya candida muganda wange eddagala lyebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula ngo ina kisirani kyona kyona byokwatako byonna byonna bifa bufi nayo tulitunda muganda wange ligeza mutaka wambolo tutunda muganda wange eddagala erikomyawo omwagala wo munaku mukaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku lugudo lw'entebe akume atakumira mpera era tusomesa bedroom issues bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja sobola okusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitene ku lugudo lw'entebe akuma atakumira mpera.